Mbudwa mwana muwala Angel Nakalembe akyagenda maaso n'okutunyumiza ebyatuuka ku taata we kati omugenzi nga naye byonna ebyamutuukako byava ku babbulooka abafere. Ebivumbuddwa biwagiddwa. For fresh breath, healthy gums, bright teeth, whitening and sensitive teeth, use Sokozi Plus. We have a variety of products. Sokozi Plus, mint fresh. Sokozi Plus 361. Sokozi Plus, Pal Calcium Brightening. And Sokozi Plus, Whitening and Sensitive. Babbulooka abafere bakabizza abantu amaziga ne badda ne mu kati ne beewogoma. Kyokka agamu ku mawulire agazzaamu essuubi kwe kubanga ebitongole by'ebyokwerinda biriko bye bazudde ku bafere n'obufere buno. Era baliko ennyumba mu bitundu by'e Kapchorwa gye bazudde nga yeekuumirwamu endagaano ze bajja ku be bagulako amayumba. Ebituukiddwako n'abaani be bakutte ebyo bye tudda nabyo mu maaso eyo. Angel Nakalembe akyalojja ebyatuuka ku famire y'omwaka gumu oguyise kati. Babagamba tata bamuzudde kyokka mufu. Nti ali Kenya na biki? Batugaba bamusanga mu lodge. Naye bamutta oluvannyuma kuba empapula ezaavanga amututte omulago kuba yatuuka wano bamutwala omulago ne bamukebera. N'empapula ezaava eri yennyini e Kenya ziraga muzeeyi bamutulugunya kuba n'essaawa eyo yali avaamu omusaayi ng'alaga avaamu omusaayi mu nnyindo mu matu nga bamutulugunya ensigo ne bazaasa. Ezo empapula ze twafuna. Baani ddala abaatwala Ssennabuli e Kenya ne bamuttirayo? Kwali kuwoolera ggwanga kuba yali aguzizza ennyumba ye naye ne bamusasuza bukambwe? Oba omuzimu gw'okutta gw'abatemba ne bamukola kye baakola mu nnabyamizannyo Ojjuku? Kale nawe tujja tuukawo. Angel, poliisi eriko be yakwata? Egamba bakyanoonyereza. Wadde nga abafere baali baguze ennyumba ya Ssennabulya, abatuuze n'embeera eyaddirira yabayinga obuzito. Era nga mu kiseera kino abaana okulemererwa eka ne mu kibira, ennyumba ya kitaabwe baagiddamu era mwe babeera kati. Mpozzi mukomawo mutya? Era ani abalabirira? Okomawo ono mu nnyumba ekituufu twanoonyewo okudda nga tetuyina. Era ekituufu tetuyina. Wano we tuyina ng'ewaka. Mukulu wange omu yagenda waakyo n'ayiya kuba ye maama sente afuna za mwezi. Tasobola bbalisa buli lunaku. Era ng'awo nsanzeewo mbadde n'akazuuka nga ntegekategeka ndabe. Mukulu wammwe biki? Ne mukulu wange yagenda n'ayiya waba afunyeyo ebbiri n'aleeta ne tulya ezo. N'omulala omuto ye asoma ayo gwe mugambye omulenzi ataliiwo asoma naye ayiya mpola mpola we batyo. Nga mukulu waffe yalina okutubeezaawo wadde nga omanyi sente zaawe ku dawuni tezirabika ate naye tosobola mugamba nti lwaki olesewo ze sente kuba tezimala. Mpola mpola awaka olwo muddawo mutya kubanga waali wasibe? Twakomawo kufulu ne tuzijjako ze baali bataddeko nga busiiru. Ne tukomawo ne tutuula nga twanoonyewo okuba ekituufu nga tewali ne tukomawo. Tugamba baba kutusanga wano batuttirewo kuba tetulina wakudda. Ne tutandika n'okugenda ku rediyo ekyovala tubadde tukyaliwo akabanga nga tebakomawo ndowooza. Katono nnyo. Bano omuli ne babbulooka abafere tebabatawaanya? Tebatutawaanya naye nga bo bagamba bakomawo. Ye maama ali biki? Maama yali bweru ayiiya kuba alina osomesa abato bonna tuli abana 6 abasoma. Nti gwe osoma biki? Nze ndi mu siniya ya kusatu singa ndi mu yakuna naye engeri gye biri ebya COVID tetukyasoma. Waŋŋambye nti nga sinnakwerekereza olinayo akasembayo. Obadde ogamba nti sawa gwe wenna ali eyo asobola otukwatizaako ne tufuna obwenkanya ku kufa kwa taata. Nesobola okuza ennyumba kuba tetulina gye tulaga, tetulina waka. Ne wano we tuli mu kutta tumanyi sawa yonna bakomawo. Tetulina kye tulina mu nju era ne wootuukayo osobola okunsanga nga neebakawo mu ntebe nefuna kye neebikka kuba buli kimu baakitwala. Ebyokulya wenna asobola otuyamba oba kutuweera kuba ne maama talinago ge mazima. Taba yenna asobola okuvaayo n'atukwatizaako ne tufuna obwenkanya
mu kufa kwa taata tukwegayirira yonna gy'oli tuyambe. Bambi obutobbo babukweka abatemu abakulukulumu omuli ne Angel bo basalawo okudda mu nnyumba ya kitaabwe ekijja kijje. Obulamu bw'abato bano buli mu matigga mpawo obukuumi bwonna bwe bulina kyokka taata ye bamuziika e Buloba. Solomon Sennabulya Junior ye mwana omulenzi omutalabirira baganda be aliko galagi gyali mu kuyiga okukanika Makerere Kikoni era eno gye twamusanze ng'asiba natti. Akasente akatono ennyo kafuna Sennabulya kwalabirira buganda bwe bwabeera nabwe waka musajja wattu. Ogamba ebyabatuukako tebyabayisa bulungi. Tebatuyisa bulungi mubeera kuba bulamu kyamugwako bigembwe kuba buli omuntu yakyagala kubaawo ku saidi yaffe abamu baayagala kibeewo naye ffe ngaffe tetwagala kibeewo. Katono nnyo ku mbeera gye muyitamu. Era embeera gye tuyitamu ate si nnyangu kale si nnyangu kuba omuntu sigamba nti bwe wakisuubira nti kiribaawo kiba kikutuuseko ekizibu kyonna tuba tukisuubira. Junior ye mwana asooka mu famire. Ogamba taata teyakola ki? Tanebuzaako wabula kale ennyumba yali yagiwandikako for sale naye nga yali agala tunda ebiseeremu naye ojja neyeekuba mbaga ne maama n'agamba tatunda bireke n'abivaako nze ne mudoza byaggweeraawo n'ateera mu kaseera k'okutunda saamanya olunaku ki oba nze wakira ku makya nenzira ewaka nga bulijjo bwenzirayo nsanga nga bali mu kutikka bintu. Junior tulesa zze ewaka asanze bali mu kutikka bintu nga bwe muwulidde. Bye yasanga ewaka y'emboozi gye tulina okumanya. Emboozi ya famire eno ekyali mpanvu kyokka tusazeewo okusooka okukomako wano. Ensi tusooke tugirageko ku bantu abangi abazze bayambibwa emboozi zaffe ez'ebivumbuddwa n'okunoonyereza kwaffe. Wakati mu bikujjuko bya Salt Media okuweza emyaka 7 mu buweereza, wiiki 2 tusazeewo mu bivumbuddwa okubaleetera emboozi ezayuuguumya ensi. Abantu abalina obujulizi era abayambibwa n'embeera nammwe esaabeewuunyisa ze twanoonyerezaako ne tuvaayo ng'abawanguzi. Okudda tulitandikira we tukomye ku mboozi y'omutaka Sennabulya ne we bituuse kati. Bya Robert Mutebi ne Eric Sibalamu, Crystal TV Omunnyo. Ebivumbuddwa biwagiddwa. For fresh breath, healthy gums, bright teeth, whitening and sensitive teeth, use Sokozi Plus. We have a variety of products. Sokozi Plus, mint fresh. Sokozi Plus 361. Sokozi Plus, Pal Calcium Brightening. And Sokozi